Even if it is your hand, nga gwanjawulo nnyo okugw'abalala, it will be so different from other people's hands. nga gwe gw'okwatako That a person you touch awulira amasannyalaze, will feel that electricity. awulira They will feel nga mu butuufu omuntu gwakutteko wanjawulo, the person they have touched is different. ng'owulira amaanyi ago. You'll feel that power. Bayibuli egamba omukazi yakwata ku Yesu, The Bible says that a woman touched amaanyi him. ne gava mu Yesu ne gayingira omukazi, The power transferred to the woman, n'akalirawo, and the flow of blood dried. ekikulukuto ne kikalirawo. The flow of blood got Yesu dried. n'abagamba ani ankutteko, mpulira And amaanyi Jesus asked, aganvaamu. who has touched me? Omukazi n'amugamba yenze mukama The wange, woman said, it is me. yenze. It is me. Yakwata bukwasi tosi, She just touched yakwata bukwasi tosi, the mud, n'aliteeka ku maaso or g'omusajja, got the mud and put it omusajja to, n'aba ng'alaba. and the man was able to see. Kakati ebintu ebimu nga bino simanyi katambaala, So some of the things like a handkerchief, katambaala the handkerchief. namwe mubuyina naye mwe temwagala kusaba, You have them, but you don't want to pray. temwagala. Akange kalala, tuli ffenna, Are we together? akange kalala, Mine is different. kusaba, Pray kukkiriza, and faith, Mukama n'akuwa omukisa. and God blesses you. So leero njaga bagamba Today I want to tell you, enzigi zonna enzigule entini all the small open doors, tuzikozese, let us use them, Mukama agenda tuwa omukisa. and God is going to bless us. Tukozese Let us use buli item every item Mukama gy'atuwa. of which the Lord gives to us, Mukama agenda yimirira naffe, and God is going to stand with us. Mukama agenda kuba wa kisa. The Lord is going to be so gracious. So leero tugenda kusaba ng'osabira amazzi ago. Today we are going to pray as you pray for that water, Mukama agenda kuwa amafuta, agenda kuwa and God ekisa is going to bless you and anoint you mu linnya erya Yesu. in Jesus' name. Mukama yeebazibwe, Praise God. Mukama mulungi. God So is good. leero tugenda kusaba Today we are going to pray, nga tusabira amazzi ago. praying for that water, Mukama agenda bawa omukisa, and God is going to bless you. Mukama agenda bakozesa. The Lord is going to use you. Gukwata bukwasi cupa yo, Just hold your bottle, beera n'okukkiriza have faith nti amazzi gano that this water, Mwoyo wa Mukama agenda wummulira ku the go, Spirit of God will rest upon this water. ekisa kigenda kubeera ku The go, grace will be on this water. ekisa kigenda beera ku go. The grace will be on it, Ogenda laba ekisa, and you're going to see the grace. ogenda laba ekisa. You'll see the grace. Mukama mulungi, God is good. ogenda laba ekisa. You'll see the grace. Gakwate, Hold your water. actually kyetugendanga okukola, What we are going to be doing, kyetugendanga okukola, what we shall be doing, tugenda kuzimbayo ensulo oba taapu, egenda kuba ng'ensulo oba taapu, we shall build something that will be as a stream or a tap, nga tetugula buguzi mazzi, that we shall not be buying water. ng'ojja n'osenako obusenyi, You just come and fetch from there. ng'ojja n'osenako. Era Mukama atusaasire, Sande ey'omwezi ogujja ey'amazzi, The other coming sign of praying for the water, kitusange let it find us nga tumaze okukikola. when we have already done it. Kimanyi kyangu nnyo, si oguli ekyokuzimba amazzi Building water, kyangu nnyo. Tugenda bateerawo ensulo we mugenda ogajjamu, we shall put the streams for you to fetch water. oba ojja na kidomola Whether you come with a jerrycan, oba na kicupa, whether with a bottle, Mukama kyanaakusobozesa what God will be enabling you, tujja okujja nakyo. you'll come with it. Gagano amazzi, mazzi ga bulijjo,
It is a usual water. Bameka nga tulinawo cupa y'amazzi? How many of you don't have the bottle of water? Mugende mufuna amazzi. Gagano mazzi ga bulijjo. Abaweereza oba tolina mazzi teeka omukono mu bbanga bakusanga omwogere. Gagano mazzi ga bulijjo naye mu kukkiriza But in faith ne mu kusaba and in prayer, lisobola okufuuka eddagala. it can become medicine. Lisobola okufuuka eddagala It can become cure. mu kusaba ne mu kukkiriza. In prayer and faith, Lisobola okufuuka eddagala. it can become medicine for you. Mukama mulungi. God is good. So nawe osobola okukikola. You can also do it. Osobola okukikola. You can do it Kuba leero tugenda kusaba. because today we are going to pray. Amazzi gano The water, Mukama agenda gawa omukisa. the Lord is going to bless it. Buli muntu yenna agenda okuganywa Whoever is going to drink of it, gagenda kukukolera ekinene mu bulamu it is bwo going to do something big in your life. mu linnya erya Yesu. In the name of Jesus. So ebyange nze wana gange The water, go gawedde dda. it is done. Simanyi kugago. Mukama mulungi. God is good. Simanyi kugago. Naye agange I don't know about you, but mine, gawedde dda. it is done. Gawedde dda. Yimirya ku bigere byo. Raise up on your feet. Yimirya ku bigere byo. Raise up on your feet. Kwata ecupa ye y'amazzi. Get your bottle of water. Kwata ecupa ye y'amazzi giteeke mu bbanga. Just lift it up. Zibiriza amaaso go. Close your eyes. Simanyi mbeera gy'oyitamu. I don't know what you're going through. Simanyi mbeera gy'oyitamu. I don't know the situation you're going through. Gwe kyokola What you do, tosabira mazzi. don't pray for the water. Saba by'oyagala Mukama akole naye ng'ecupa Pray ekitadde mu bbanga. what you want God Kye to do for tugenda you. okukola What we are going to do, nze ngenda sabira amazzi ago. I'm going to pray for the water. Gwe sabira bulamu bwo. For you, pray for your Nze plan. ngenda sindika essaala Going to send the prayer. mu mazzi ago. Lino n'ebbanga All this while, mubaddenga mugasabira. you've been praying for it. Kati yessaawa Now it is time nze nange ngasabire. for me also to pray for it. Gwe teeka butesi cupa y'omu bbanga. Just lift up your bottle, Zibiriza amaaso go, tandika close okusaba. your eyes and start praying. Tandika okusaba. Nawe ali ku TV. Begin to pray when you is watching on Nawe ali TV. ku TV, tandika okusaba. You are on TV, start praying. Nawe ali ku TV, tandika okusaba. You who is watching us, start praying. Tandika okusaba, tandika okusaba. Begin to pray. Tandika okusaba. Begin to pray. Saba buli kimu ky'oyagala Mukama akolere. Pray that everything you want God to do for you. Weegayirire Mukama akolere byonna Intercede by'oyagala. to God to do for you whatever you need. Weegayirire Mukama abeeko ky'akukolera. Intercede to God to do for you something. Weegayirire Mukama akusumulule. Just intercede to God to set you free. Sabira obulamu bwo, sabira famire yo, Pray for your life and your family. sabira ekika kyo, Pray for your clan. sabira ekika kyo, Pray for your clan. sabira emirimu gyo. Pray for your work. Mukama agenda kuwa omukisa. And the Mukama Lord agenda is kuwa going to ekisa. bless you, is going to use you. Mukama agenda kuwa omukisa. The Lord is going to bless Mwoyo wa you. Mukama agenda basumulula. The Spirit of God is going to Mwoyo wa set you Mukama free. agenda bakozesa. The Spirit of God is going to use Kitango you. omutukuvu, abantu bano bakuwulira. My Holy Father, these Abantu people bano here, bayitibwa linnya lye, abantu bano people called your bakukkiriza. name, they believe you. Mukama nsaba obawa omukisa. Father, I pray, bless them. Mukama nsaba obasumulule. Pray, set them free. Mukama bakozesa ebinene. Mukama Use them mightily, bagabirire. Lord. Mukama yimirira nabo. Mukama Stand with them. Mukama bawe ekisa. Give them the grace. Bagabirire obulamu bwabwe. Provide for their lives. Yimusa emirimu gyabwe, yimusa famire Raise up zaabwe. their families and Saanyawo buli jobs. mwoyo gwonna omubi Destroy every evil spirit okubatambulirako that Mukama. is moving into Nsabira them. amazzi ge bakutte That I Mukama. pray for the water they Ka are holding. mwoyo wakakkanire ku That mazzi your ago. spirit to rest Waliwo upon abali it. mu kifo kino, waliwo n'abali ku TV There are people Mukama. here and those on TV. Bonna n'abali ku TV Mukama. Even those who are on TV, Nsaba Lord. mwoyo wakakkanire I ku pray mazzi that ago. the spirit rest upon that Nsaba water. kifuuke Let ekyokulwanyisa it become a weapon ekigenda obbawula that is n'obwavu going to separate them omwezi from guno poverty. Mukama. Nsaba kifuuke ekyokulwanyisa Father, let it become a weapon ekigenda obbawula that n'endwadde is going to zonna separate them from sickness. omwezi guno Mukama. This month, Nsaba Lord, kifuuke I ekyokulwanyisa pray that it become a ekigenda weapon olongoosa emibiri that is going gyabwe to purify their bodies. omwezi guno Mukama. This month, oh Nsaba God,
nsaba Mukama I pray amazzi ago ge bakutte that the water they are carrying abeere manerenda waabwe to Mukama. become their money render. Nsaba amazzi ago I Mukama pray gabawo that this water omukisa to bless them. Mukama. Buli muntu yenna anaaganywa Whoever Mukama will take of it, nsaba omuyimuse I pray that you lift nsaba them omugabirire and Mukama. provide for them, O Lord. Bayitibwa linnya lyo They Mukama. are called your name. Nsaba obasumulule I pray that you set them Mukama free. bakozese Use them. Mukama bantu bo Lord, these are your people. bazze mu maaso go They have Mukama come before you, Lord. bazze mu maaso go They Mukama. have come before you. Buli muntu yenna anywa ku mazzi ago Everyone will Mukama. drink of this water. Goba omwoyo gw'obwavu mu Chase maka away the gaabwe. spirit of poverty Goba in their omwoyo home. gw'obwavu mu maka gaabwe. Chase away the spirit of Mukama bawe poverty. omukisa. Lord, bless them. Mukama bawe omukisa. Bless them, Lord. Mukama bawe omukisa. Bless them, God. Mukama bawe omukisa. Bless them, Lord. Mukama bawe omukisa. Bless them, Lord. Mukama bawe omukisa. Lord, bless them. Mukama bawe omukisa. Lord, bless them. Mukama bawe omukisa. Bless them, Lord. Yimusa eddoboozi ly'osabe. Lift up your voice and pray. Yimusa eddoboozi ly'osabe. Raise up your voice and pray. Gwe tosabira mazzi, nze ngenda sabira amazzi. Don't pray for the water, I will pray for it. Okusabira amazzi kwange gwe sabira mirimu gyo. Just pray for your work, for your Sabira abaana bo, jobs. sabira famire gyo. Pray for your family, for your children. Sabira famire gyo. Pray for your family. Gwe tofaayo, sabira famire gyo. Just pray for your family. Sabira famire gyo. Just pray for your families. Saba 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 saba. Continue to pray. Saba saba saba. Continue to pray. Yimusa eddoboozi ly'osabe. Raise up your voice and pray. Yimusa eddoboozi ly'osabe. Lift up your voice and pray. Yimusa eddoboozi ly'osabe. Lift up your voice and pray. Yimusa eddoboozi ly'osabe. Lift up your voice and pray. Saba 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 saba. Continue to pray. Gwe tosabira mazzi, sabira Do sabira not pray for the water, mubiri gwo, sabira maka go, sabira but famire pray yo, for your family, your sabira home. bulamu bwo. Pray for your life. Amazzi ngenda gasabira. For the pastor is going to pray for the water. Amazzi ngenda gasabira. That I'm going to pray for the water. Mukama agenda bawa omukisa. The Lord is going to bless you. Mukama agenda bakozesa. The Lord is going to use you. Mukama agenda bawa The ekisa. Lord will give you the grace. Mukama agenda The bayimusa. Lord is going to lift you. Mukama agenda bayimusa. The Lord is going to lift you. Mukama agenda bagabirira. God is going to provide for you. Yimusa eddoboozi ly'osabe. Raise up your voice and pray. Yimusa eddoboozi ly'osabe. Raise up your voice and pray. Saba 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 saba. Continue to pray. Which bucket? Yimusa eddoboozi lyo. Lift up your voice. Gwe sabira bulamu bwo.